Nyonyonyo bano baninantu nusi nyene simanye mutima gumpa kuka simanye abachala nseke simanye chichi ebyo byonna lino dagala lya manyi nyonyonyo atenga okanywa kawoma owula kakira da mubiri mose ne kakamiswa nze chovola ba ewange na gamba bebana baliwo era omugenya lutuka ngana muza nto wanchu sokula ba kwata wekole ko nkatekao kwata enekola njaga ye yekola ko ye yekole ko ye yekole techitekedwa kubula munju chitufu tekatekedwa kubula waka etunu sezali badezi kuba bulimu banana buteke munda bunyogoge I said to them, tata ne tata tata ya tabu denti munanga ya chuse konze tata twali tulia nga tuita tumwatula mu dilo cha ha ngapika wakati chenyakala nja kumpa sente za nyumba yomusula kati mwata nikokola ngape mukola kananga mukwateka sente mumpeyo kubanga eze nyumba zinazimba kunanga bintu binji nyo nayo abate mwina sente munyamuke nina abati watu sote kuchigomba bana abato bovu abavuka bozadde bakwamuke Nzeke nyini, nze na bakwa tanemba gamba kakati mutemucha asobola kubera mu nju muno mugende ku boys quarter. Noweza ku boys quarter. Nemba teka ku boys quarter. Kakati eranga bo mulabye akere eno kerewa. Nze olusi ngenda nokuzuka nga bakoze eki? Nga bagenzi baina batani sok paka sapaka sapo kubizimbe mpola mpola kubizimbe mpola mpola bapaka sapaka sa. Nze kakati nze nange kenyini sibala bako. Kakati obuzibu bwennina. Oluja luzika akakomera okalaba kati kawukumi kakagize konaka dumye kati okubisalira okubusaawa okubukomola nina kufuna sente abana abo babadde bakola ki babukomola be babadde babukomola ne basaawa kulujja bako nange emirimu ejja wakajenjagala namba tumako ne kakati bakyaliwa wakabagenda bakera kola ki ati go gambe bakere bagenda okubako bayiyayo bakola kola ericho si kibi kati kwe kubagamba ndi abana bange ona sawo lukomera akola ki nyino muwa sente ze sirina ze sirina kakati kwe kubagamba nti enju zino kube mizigo giri mukaga bonna abana buli omwali no gwali era nembagamba kati mutandika okusasula kuki okusasula sente ezenju kuba matandisa okukola musasule sente ze nyumba nsobola okusasula ki abalongoosa kuwa abalongoosa waka kuba temukya si kyalina budde bwammwe nti oba munaasaawa ku lukomera oba munaasaawa ku muddo nedda mukeera genda kola kyenabagambye sinababbagoba nabagambye bugambye kutandika kusasula wakipapidde toyeza gamba baana gwe mwenyini gwe wabagamba muve mu nyumba nende mugende ku boys quota ne bagenda ku boys quota Kwa nini, wae bagenda okukola tebagamba nti bagenda okukola kola. Ira bangambe. Tebagenda okukutana okugenda okukola kola. Kati bwe bagenyi bakizo okutandika okuva waka. Kati ate oko osuubidde bo abatandika okutandika okupanga obulamu okutandika obulamu bwabwe. Ate badde mukusula gwe sente. Ate kakati nze mbalina kw'obuzi. Nze basulamu. Ekyali bali kibayamba obuyambi okukula kola nti kati bwe basula wabwerere. Ate wabwerere nga tenze. Ate ngo basaba sente. Kati atenze nonye zinaasaawa olukomera ezinani. Enju ezo baziberamu kubanga banyamba ku mirimu gyange ng'abaana bange. Omuntu bw'akula n'atandika okugenda okweyiyiza aba alina okukula n'avaawo n'agenda n'apangisa
jana bakole abantu bonne abalima no buyimba tibesimya abalina bakitabo bakole integi ah nedda kitawa kwese integi ko chali mwe mkunsu wajesenga ku suno bovudemu abana bagendo okulye fufu mazibage nyindi gukatunda yakola so entegeka jenakola yabana bangenga bachali abana abato abatanatandika kola kati batandishokola eri bakerane bagenda ne bakola bafunde sente mekaje bakola abana bajokutegera amanyiga sente nekalika nawe katonda katonda abatu we sente tajiswa finger fe bukulukulu awira munabala emikisa jabala jibera akwesende olwe nsonga zogenda okukola nokuyamba abalala sagizimisa sente abana abo musende zo mali mu mugabo gwawe katonda mugabo gwawe muto wange gwe bawazimbe zo wateka ko boyishukota atenzi nzisobola boyishukota nzisobola basi sayisobola lazima nyumba yange womu kale nza sikwe gomba ngoza abana abange tebegomba abana bako onego onegombe sachi kuzimbe nzale sente zo lukomera ntandi so zewo lobwozi nganyina mayumba gange abana patandi sokola basasulenyi erije bagenda kubera te tebasobola kufuna yo sente baro languli Erecha banzikirisi zogenda okola batanga okufuna sente obatende ko lukunya abatanga ko lukunye wange batandika okola ayino bakama olete sente bana akula kula nadi abana twazala bazimba batya kati bana abe bana roza bana manya dinti se zabe se bakola zino okubana omugaso ngaziweze zikola ti ine kanawe zikola di zimba funa sente meka ja welezo gabo kati ya jitatenka eje nya kati ja buli chapati agena chapati ne aleke kulia chapati asevinge sente zisasula omuzigo njagala kuteka mu bapangisha bampe sente nedda sente sibili chimungu e sente malabuli chimungu e sente omwana ogoza de go yogera lwa kupata wazimba boys quota 7 janema bese bata kulema bideke bideke tunatia kuwa boys quota yazimba bananga basumu semu ngatabana funa cha bakola bavava munjwe neno obutatunulira bisenge bya bakulu bade boys quota kakati bata andi shokola bagende olo bafurume awakaba tambule bagende ngubuza kati mhm tibazi kuwa decent ugena kola chi enyuzan zizo hey ugena kola bagino zisasula abata tibaina sente zisasula boko na no nje chinadako baina sente aba naba kobesha bafunyaje bagenda okulopa eh kato batamule bafuna bagenda bayege musi bagenda gende wachita bagenda gamba chitabwe ntumunayi tata atugobye katuje tusule wano ewa twali chitabwe ngo baje mu boys quota namba twali chitabwe gagade ye boys quota no gweto kiwashobola kuzimba boys quota tobitegera mutole tole bulijo ndi mutole tole oje kumvumira wange oje kumvumira wange wataka ko sente ku boys quota wataka kosa kwa munyuma mugasani mugasani bosi wera mama teka nenda sija mwezi nenda zikula mwezi ndapaka bakube kale bakube kale mwekobane na abana bakube